abagalu abalungi abekuumira ku Senga face to face 6 olwaleero nzize n'ensonga lwaki abakyala abasinga oba abakyala bakalu oba kiki ekiviirako omukyala okuyitibwa nnabukalu. Ebintu bingi ensangi zino ebiviiriddeko abakyala okukala oba okubula ag'emugga. Naye ebintu bino osanga bwenna abigabanako nammwe ne mubimanya. Tulinza okubirwanisa ne tusobola okuba nga tubyewala. Ensonga esooka, okubulwa essanyu mu maka. Teri mukyala alinza kufuna mazzi ga mugga ne bw'omunoonya okukeesa enjuba n'omutandikako kati ppaka ku makya ojja kumunoonya omala omukongeko ke nga gabuze kubanga talina ssanyu. Omukyala yenna okufuna amazzi oba okufuna ag'emugga ayina okuba ng'obwongo bwe butereevu bulungi ng'ate musanyufu. Naye ggwe tolinza kungamba nti ndi munyiivu oba nti mukyala wo munyiivu n'osuubira nti agenda kufuna ag'emugga tajja sobola gafuna. So baami baffe, kye mulina okusooka okuyiga kusanyusa bakazi bammwe. Mukyala wo omulaba nti ayina ewatateredde, ayina ewa kyamunyiiziza ng'ate nawe oyagala okugendako eri mu nsonga zaffe oba mu nsonga z'omukwano oba owulira oyagala kusamba kukapiira, ŋŋenda kusaba nti muzze bbali mubudeebude musanyuse kale naye awulire nti ayagalibwa. Kijja kuba kikwanguyira nnyo nti bw'onaatuuka omukwatako omubiri gwe gujja kuba gukozeeki gusumulukuse. Ensonga endala eviirako abakyala ensangi zino okukala family planning. Family planning zino ze tukozesa bajjajjaffe si ze baakozesanga. Ffe tugenda mu ddwaliro gwe just imagine ne bakukuba ekiyiso mbu simanya kya myaka 3 oba pill plan oba implant oba simanya kaweta. Bakusibya akantu ka myaka 5 naye nga tolwala togenda mu nsonga za kikyala. Kati olaba kakuziyiza kuzaala. Kati empoweringa ne hormones zo kakyankalanya omubiri gwe engeri gye gulina okubeeramu tegubeera nnumu nga bwe gwandibadde. So family planning zizino eno nazo zikoze omulimu munene nnyo okukaza abakyala. So teri mukyala azaalibwa na bagamba dda teri mukyala azaalibwa nga mukalu. Buli mukyala alina obusobozi bw'okubeera n'amazzi ag'emugga oba gano ge tuyita aga ttaapu naye bingi ebigakugira. So bye njagala okumenyaamenya. Family planning ono nga tumutadde ebbali stress. Bannange stress, tolinza kuba na stress. Olaba abaami abamu tolinza kubeera na stress n'ofuna amazzi ga mugga. Olaba abaami abamu babeera nga bali stress kitasobola na kusituka. Kati gwe teeberezaamu olaba omusajja alemu okusituka. Nga ne bw'omukwata ne bw'okola tenewe kasituka nga bwe kagwa naye nga stress. Oluusi bw'aba akakase ne kayimirira alinza okutambulako mayiro 2 n'agwa ne kataddamu. Kubanga ayina stress obwongo tebuteredde. Nabagamba okwegatta kiva mu bwongo simanyi si bukodyo si biki naye asitobeera ng'obwongo bwo obutereezezza bulungi era nga bweteefuteefu okwaniriza abaala oba okwaniriza mukyala wo mujja kunyumirwa akazannyo kano. So tulina okwewala nnyo ebintu ebituleetera stress. Ate bakyala, nze nabagamba zino stress ze tweteekako. Ekintu nabwo okirobozaako nga toyina solution oba oyonoona maanyi go. Kiba kikumalako mirembe na kulya kumalawo. Omusajja oba yakutulugunya oba abaana bwe bakuleetera stress, ogenda kwestressinga naye tekigenda kuvaawo. Instead of okuddawo kwestressinga, lobooza engeri gy'ogenda okukivuunuka oba engeri gy'omusobola okukivaamu. Tuleme kwewanyo stress kubanga omwami wo ye alinza obutakitegeera. Dera bwana akugendako ne gagaana n'enkya ne gagaana ne luli ng'akutuuma erinnya nti oli nki oli nnabukalu naye ng'ate si kituufu. Oluusi kiviiriddemu n'abaami baffe okugenda ebweru ate oluusi gye bapaalidde ne banoonyaayo ndwadde oba ne batunyonyezaayo bizibu birala. Kuba tukimanyi nti abo abakyala ab'ebbali si buli gwe bagendako nti mukakkamu ate si buli gwe bagendako nti ajja kitegeera nti omwami gwe nina mufumbo. Omulala ajja bw'akitegeera n'ayagala asanyeewo amakaago. So bakyala twerabirire tubeere nga tukimanyi tulina okubeera nga tuli twerabirira stress tumweggyako tusobole okufuna ag'emugga tusobole okubeera nga tusanyusa abaami baffe. Abaami abo munnange oluusi bw'otabagamba naye nabo kibaluma okwebaka naawe ng'omukalabula.
awulira ayagala atuukiriza emikolo oleme kumuyita Ssekibotte oba oleme kugamba nti omwami wange talinaako ky'akola naye ng'ate omukalabula agenda okumaliriza ng'awulira akantu konna konna kamubuguumirira konna kamuluma oluusi ng'okalungudde. Kale kye tugenda okuddako oba kyenjagala okuddako okwogerako ye endwadde ez'obukaba. Endwadde ez'obukaba zikoze omulimu munene nnyo mu kazi abakyala. Oba kabootongo, oba UTIs, oba STDs, oba B infections binene bye tusanga, candida, ani gonorrhea yaba munene nnyo. Naye abakyala bayiza abakyala bangi abalina gonorrhea. Gonorrhea y'enziku. Muyina enziku naye nga temumanyi. Kubanga ekirungi ky'enziku mu bakyala nti sijja oba nkiyite kirungi oba nkiyite kibi. Kwegamba erwawo okukula oba okulaga signs. Nti omukyala asobola okuba n'enziku n'agisiiga abaami nga kkumi nga bonna bakitegeera nti balwadde nga gwe tonakitegeera nti obuyina. Kwegamba signs zaabwe zijja mangu nnyo okusinziira ku z'omukyala. Gw'omukyala osobola okuwangaala nabo ng'obuzunza naye ate we buttuka buttuka bubi. So tubeere nga twekebeza ne tumanya. Tugenda mu public toilets n'ogenda n'ositama ffe obutonda bwaffe tubumanyi. Tebulinga bwe bumu n'obw'abasajja nti omusajja ayimirira n'afuka obuwuka buli eri kizibu nnyo okubuuka okujja okumugwako. Naye ate gw'ojjukira oba ositamye omusulo oluusi ogufuka ate ne gudda ne gukola ki? Ne gukusamukira. Waliwo ogusamuka, waliwo yabadde oluusi afuseewo, oluusi waliwo yaakavaawo n'alekawo ki infection naawe n'ojja ne kikwambala. So bambi tubeere nga twekuuma, tubeere nga twekebeza endwadde zo. Tulinza kubanga oyina endwadde z'obukaba, simanya kabootongo, simanya biki, n'ongamba nti osobola okubeera ng'ofuna ag'emugga. Kizibu ogafuna kubanga mu ndira muneeno oba enseke ziba zifunye ki? Obukosebwo oba obukosefu. So oyina okubeera nga tulina okubeera nga twekebeza, tulina okubeera nga twejjanjaba. Muwulidde bakyala, mwefeeko, omulekeraawo okubeerawo nga gw'ogamba aha yamanyi aha ya naawe okikole ku lulwo. Kale olinza okuba tokikola ku lwa mwami wo naye okikola ku lulwo, kuba kati okwejjanjaba ekirwadde ng'ekyo kiyamba ggwe. Kwejjanjaba kabootongo, wejjanjabe kandida, weekebeza okakase nti mu butuufu toyinaamu ki STD, toyinaamu ki UTI, toyinaamu, kuba ebyo ebirwadde oluusi ate bifuuka ekizibu. Muwulidde mikwano? N'ekirala kye nninza okwogerako, abakyala mulekeraawo okukozesa sabbuuni nga munaaba nabunnyazammwe. Sabbuuni oyo abakaza, jjukira sabbuuni oyo abeeramu bichemicals oba bye bateekamu nga bamukola, tabeera nakyo naye bakugamba nti ali nakyo 100%. Olina okwegendereza, omukitegeera? Sabbuuni oyo n'okwesiiga begundi, abakyala mwesiiga ebizigo muno mu bisambi. Kugamba ne weesiiga ebizigo paka eno yonna yonna waggulu. Lotion zino ze mwesiiga si nnungi, si nnungi, zibaleetera okubeera abakalu. Ogenda kumbuuza zindeetera nti okubeera omukalu? Zikuleetera kubanga kankubuulire, kasita oba nga tokyayina sensitivity yonna wano mu bitundu byo, tosobola kubeera nga ki ng'oleeta amazzi. Golaba bakwata bukwasi ku balongo n'ofukumula amazzi. Olaba munnakwata bukwasi ku matama wano n'agazanyisa nga talina na gy'ayingidde n'ofukumula amazzi. Kitegeeza wano wonna wonna wali sensitive. Kati obeera oyonoonyeewo n'ezo perfume, n'oyo sabbuuni ng'owobuwoogwe munaaba oyo mbu mwagala nabunya ziwunye bulungi. Munnange si birungi. Mwewala okozesa perfume ezo zemwekuba empitirivu n'ozeekuba mu bisambi mbu omusajja omuwunyire bulungi. Mwewala okozesa sabbuuni oyo ow'obuwoowo. Nabunnya teyeetaaga kuginaaza na sabbuuni okutukula, yeeyoza yokka. Naaba amazzi gaffe agali nnomo, amazzi gano amazzi woota agali nnomo ate nga tegabuguma, n'amazzi agookyago si malungi ku nabunnya. Naaba amazzi go nga teganyogoga nnyo ate tegabuguma, agali nnomo oba agali ku room temperature. Tewetaagana kusonsekayo ngalo mpozi nga bava kumuva mu kazannyo. Nimba temuva mu kazannyo tewali nsonga lwaki oba weesonseka engalo, kubanga yo yeeyozanga yo. Mukitegeera?
Engale no bisansekayo ebetu jabio gira konga tu nga mbaigi gedi zengeli jebana abamu nabunya kubanga abachala abasinga tetumanyi jina abu. Kale njia kubaire kereza nenda kuma wanu mbade bauliza balungi mwe bale kuuliriza temwela bila subscribinga okwe gata kufamile ya fe. Teni gomu kadewe bale kwe kumirako insima nyonyo mwe bale kulaba video zange. Yeah.